TV. Yes, a good evening to all our viewers. This is MUBS TV alongside the man himself, Mark B, Sports Zone. Wanobatu wa etila ibi mizanyo vyo no kukata gana ku Uganda, basketball, football, lacrosse. Jona jona nga wala wechiri mu background yange sawa zino. Game bajita lacrosse. Denga mizanyo mije tugendo kubanga tukutulisa ako sawa zino. Kubanga tuli live ku MUBS TV. So, webatu tandikide kwa no muligi ya fe ya Uganda. Ebi kukata gana ku mizanyo vya Uganda viwa vinji nyo. Tuandikide kwa mkilabu jabaita Vipers. Okuruwa nyuma nyo romsa jagobaita Lumala yali avudde mu timu gye bayita Pyramids ya Egypt kubanga yali atekawo performance enungi mu AFCON je twalabanga ataddewo enungi bamba ne bataminatinga contract ye akwa yali afunye injury out ajja wano ku timu ya Vipers naye yageze fundi kiranga injury ye emulated that ebizibu ku Vipers bamta tawale na season enungi nyo basta nse ne bakola chine bamukola ne bamutaminatinga nayo contract yali nayo ku Vipers otuba tuvudde ka timu ya Uganda Cranes nayo game yayo ne Kuwait bali mu Egypt bagenda kubanga bazanya friendly game kubanga tebasobola kuyita kugenda mu AFCON egenda maso mu Ivory Coast nga tulabye Ivory Coast wano tebabadde na performance nungi nga yabasoko kubera nayo basobola kuba gole bbiri ne leading ekibinja kyawe ne yesterday bagudde ku engweriko mwana wayo ngamba nti timu gye bayita Nigeria basobodde kubanga baba kuba gole emu yokka ne tutegeeza nti no Ivory Coast yeinamu lose 6 hours zino emu ne tuba tuvuddeko ku Ivory Coast iyo mpira gwako gwazanyiddwa ejjo tubadde ne timu endala eyazanye that is Ghana na Egypt basobodde okugwa draw that was 2-2 amusajja gwe bayita kudos owa Egypt awa Wagana ya sobo dotebe la Ghana. Mpira nukugenda ya kubye goal, ya kubye breast actually. Nukusobo kuendinga goal zaba debili. Otuwa tufude kao. Tuinayone team zezidi zanya sawa zino. Team jebaita Mozambique. Mozambique elikuzanya Cape Verde. Jukira ntino tuchari mpaka zebaita AFCON. Ezigena maso mu sijebaita Ivory Coast. Oba Cote d'Ivoire ya nenga abatebi abasinga tebana bateka omutindo gwa manyi nga basala sala yakateba yo gole mu abasajja nga ba Victor Osimhen ogutumanya omusajja mukulu azajina mu timu ya Napoli tana bateka performance nungi wadenga yakateba yo gole mu otuba tuvudde ka wali mpira jigeno kubera lele chiro mpira gwa Cameroon. Yeah, timu yo onana simanyo wa this time round agenda kubera miti ja goal bagenda kubanga batunka ne timu ya manyi ngo manyi tino jine mpira ja AFCON jili kontino no munafo bono munene omunene bamukuba twagere tubera ne show kao nga timu emuba jikubye na yaka sawa zino timu ya Cameroon ya sokela na amalili yao na yaka this time round tubanyo wagenda kubanga soro kuzanyi okuangula timu ya Senegal ya Saidi Omani so tugenda tusubira omusajja nga Saidi Omani take out performance ya manyi obanga ne Cameroon ngetadeo performance ya manyi nga goalkeeper wago baita onano kuva Manchester United baiza mu chance nasobola okubanga akwato ogwo mpira cause mpira ogwasoka yatuka late coach we naga nokumwo mpira ogwo ngagamba musajja tali fit mentally cause abasambi yali amazo batendeka nga babadze naye enkambi nyingi no mtendesi nenga onana yali akava ku mpira gwa Tottenham Hotspurs ngatasobola kuingira mpira gwali guzanyi wa kumande nga game yali obvious ke yali kusane ngatasobola kujja tena azanyira timu yeje bayita Cameroon ANC otuba tuvudde kao tuina ebintu bingi ebadde mu Uganda wano league ya basketball natural tandikiwa season ya guno omwaka 2024 timu zikoze shopping ziguza abasambi abazanyi bayo banji tulabye ba Perth bavudde mu timu gye bayita KIU ya bachale ne begata ku KCCA Panthers timu zisainize bulungi nyo abasajja nga Chris Omanyi bavudde mu Nam Blazers bagenze. So eno ligi tujisubira nti negenda be more competitive so timu zigenze ne zigula abasambi ba va ku kile kyali mu season eri ewedde timu ya Nam Blazers ba complaining anti no tebe chikulira wa association ekulira ebya basketball mu Uganda bagenda bagamba even if you win the trophy you won't represent Uganda mu mobile so the chetti that team je bayita Nam Blazers okola chi okugenda okulemera ogenda mu like that knockout stage yaliwo so team ya
ya City Oilers nesobola okubanga ewangule kye kikopo season ewedde nenga otuba tuvudde kawo tuinayo games endale zigenda okubanga zizanyibwa nyingi ziri awo but otuba tuvudde kawo abateebi abasera kisinzo teba goolo wano mu mpaka za AFCON omanyi abasinga bagamba yii bastrike nga tebatuteekerawo ki performance eyamaanyi omuteebi Victor Osimhen yasobola okuteebayo kagoolo akamu. Mwabadi Sara yateeba. Sadio Mane tanabateeba. So, abasambi abamaanyi mu AFCON tebanateekawo performance y'amaanyi gye tubadde tusuubira nti nno balina okubanga bateekawo saawa zino. Kubanga kilabu zaabwe zibadde zibeesigamako nnyo ng'omusajja gwe bayita Mohamed Salah. Yabadde akyasinze okubeerezaawo ttiimu ye eya Liverpool mu Premier League. Kubanga kyakulembedde even the table. Tuba tuvuddekawo. Transfers as he a man, so Manchester United, but the competition name Arsenal, Kumusaja Golaita Benzema, but since he gained a man, so reports as if Chira Gantino Manchester United, ya pulling out Murese, no, Katrina Gazantino, Timia Arsenal, a Chari Kumusaja Mkul Golaita Karim Mustafa Benzema, Abadazanya Muligia, Saudi Arabia. Nenga katisazi na gamba agala kuvaya afune new challenge mulige ya manyi nga ya Bungereza kubanga timu zote zimwetaga it's not only Manchester United une timu ya Arsenal even Chelsea bade mwetaga cho kitegeza ntino ligi ya Arab ya Arab Saudi echafunye mu buzibu kubanga abantu bagamba ntino basubiza obukadde nkaga ogenda kufundikira ngo musambi bamusasudde obukadde asatu woka nenga tuchaliko mu Saudi Mbelegi ya Saudi, omusajja mkulu gwe bayita Neymar de Santos, yafuna makao injury, yata gena sobola kubanga zanyira timu ye. Eya elimu Saudi Arabia jazanyira. Kubanga yafuna obuvune kasawa zino basobola kubanga baleta omu Brazil munno omulala okuja akolechi agatireyo kao. Manchester United inga yo, omugaga Rightleaf agamantino yeta agomusajja gwe bayita Oris okuva mu Crystal Palace bakolemu swap deal baweyo omusajja gwe bayita Wan Bissaka omukongo eyalemera ogana okuzanyira timu ya Bungereza kubanga Bungereza tekuliko gundi talinako chance esambira Bungereza yes eyo yonna tugenda amawulire agasinga tugenda kuba tugakutuusibwako wano ku MUBS TV every evening anange Mark B ngamba tusako every sports egeda maso wano mu Uganda East Africa worldwide names anyojisinga nga olabala cross ali mabegano yes temoya bila ku subscribing YouTube channel ya Femratis MUBS TV TikTok MUBS TV wona kubanga ibinyuma byonna biri wano we transform with you.